kyakuddukiramu. Okimanyi nti abatukuvu baddukira omwo ne bawona. Ndi wano olwaleero okukulagirirayo olugimu ogenda okuyingira, olokolebwe, owonyezebwe, osumululwe, osimattuke. Oluggi luno baluyita Katonda waffe, era ye Mukama. Samuel, ekyokubiri, 2 Samuel, chapter 22, verse 2. The Bible says, he said, the Lord is my rock, my fortress, and my deliverer. Mukama Katonda wange, lwe lwazi lwange, kyekigo, ekizimbe, obulungi. Era Katonda wange oyo yandokola. Kati bwaba yakulokola, then you can be delivered. You can be delivered in the name of Jesus. Kati njagala oteeketeekeyo omutima gwo, kye kisooka. Ekyokubiri, njagala olisitinge down mu birowoozo byo, obudde tebugenda tumala kulisitinga ku paper. Bintu ki ebyo ebizze birabikanga problems? Bilisitinge down. N'ekiddako, njagala kugamba tukonekitinge n'eggulu. Eddoboozi olirina, eryo lye likaabirira Katonda. Era kasita osumulula eddoboozi lyo gy'ali agenda kukuyamba mu linnya lya Mukama. Tutandike. Omuyinza w'ebintu byonna, nkwebaza. Kubanga ekigambo kifulumye, ate n'omwoyo owaali okutuwonya n'okutulokola. Ogambye nti nno tusobola okusumululwa. Kaakati tutuno tuzze. Nnye musa omukyala oyo. Nnye musa omwami oyo. Nnye musa omuvubuka oyo. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nga tukaabirira amaaso go tugamba Mukama tusimattule ku buzibu buno. Tulumbiddwa ebizibu ebyakkala ez'enjawulo. Ebizibu ebimu bizze kutulesaayo kulya. Waliwo ekizibu nga kyo kyalumbye wa Luganda oyo kumuggyira ddala mu bulamu bw'ensi eno kyagala bulamu. Kati nkowoddeyo amaanyi ga Mukama asimattula. Katonda awonya, Katonda ataasa, Katonda atolosa, otolosa omusajja oyo. Gundi ogenda kutoloka mu linnya lya Yesu. Gamba ntoloka. Kiddemu ekigambo ekyo ntoloka. Ntoloka olwaleero, njagala ojjukireyo abantu nga bana, oyatula amannya gaabwe mu linnya lya Yesu. Gamba nsabira gundi, ne gundi, ne gundi, ne gundi. Kitange tuleta Brenda, sobola okumuwonya. Tuleta Marvin, sobola okumuwonya. Tata taasa Paul, in the name of Jesus. Waliwo omulala Mukama wange Lorenzi, Mukama tukwegayiridde mutaase mu linnya erya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Omukono gwo guwonya, omukono gwo gutaasa, omukono gwo gulokola, guwonya era gukomyawo obulamu. Nsabye otusisinkane. Omuntu oyo abadde abonaabonera ebbanga eggwanvu, musabira awonyezebwe. Nsabirayo omukyalo omu omuyingize mu lwazi. Muyingize mu kisenge kino a fortress, ekifo ekyo ekizimbe, omuli amagye ag'eggulu, omuli abakuumi ab'eggulu nga batuwanirira. Era nsabye ayi Katonda omwesigwa omudelivering. Musumulule, mutaase, omuweereza omuguwa ogw'okumulokola, muweereza omuguwa ogw'okumutaasa, mu linnya erisinga amannya gonna, erya Kristo Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Kitange tukwebaza, kubanga okitukoledde, era oyanukudde, buli lwe tuyita erinnya lyo, tufuna okubeerwa. Mu Kristo Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Amen. Mikwano mwebale nyo kutugoberera. Tubagamba nti musubscribinge ku platform ya feno. Ojajira mwereke ekigambo RDT Ministries. RDTministries.org. Obagenda ku YouTube yo teka mwe ekigambo you can be delivered. Obaka buno ojja kuba obufuna. Sharinga Mukama ajja tukola bulungi. Tuliziganye. May God bless you. We love you dearly. Be blessed and be delivered. In Jesus' mighty name. Kasozi, Robert Cephas, your servant.